Ni blood bamujja nnyo mu bintu bino naye yalina show mu KSA Kingdom of Saudi Arabia. Okay. Okiwulira? Chosen blood yalina show eyo. Omwana ono ne bagenda ne chosen blood ne ye nasigala mu hotel ya Umule. Bo ne bagenda kuki? Ku nyanja. Kitegedde. Nze biseera bisinga mbeera ne muvuma n'abayi kamutomera mu kifuba n'agwa wansi. Bagenda okumutuukako okumuyamba ng'olwedde anywedde amazzi. Kuba bagamba munne yayimiriza akaato n'amuteekako. Ne pressure yo gimanyi omuntu bamutomedde alina obulumi ate agudde mu mazzi. So kyali kizibu nnyo okuwona. Accident zibaawo kitu kiyita accident. Naye problem eri mu bino byonna bannange omuntu bw'aba afudde oba basaaga oba bakola ki? Twewale nnyo okwogera ekigambo kyonna. Nze ndaba abagenda okubuuka n'ebikolimo. Kuba abamu ensonyi bazifudde obusungu. Ne batandika okwekaza. Abamu beekasiza. Omukalukalu tajja buseera. Oli n'avaayo ne yeetonda n'okwetonda. Nze nali manyi bali mu simu bali mu comedy. Bakugambye omuntu afudde ne famire ye evudde yeeyogedde n'ababadde naye boogedde. Okitegedde? Yeddala neewuunya abantu asobola okuvaayo n'agamba nti kirungi oyo afe. Enkeera nadda n'agamba bannange nabadde ensaaga oyo omuntu mumanyi mukwano gwe twamiitingako n'okumiitingako. Gwe n'oyagaliza n'omuntu gwe wali omiitinzeeko okufa. Lwaki mutuzanyira ku bwongo okutuukako? Va ne ku ekyo waliwo wano obutalumirirwa. Gwe ne bwe tuba tulina obuzibu bwange nze naawe. Naye ekyanti nali nkumiitinzeeko nze nkumanyi. Olaba omuntu abadde tamanyi Kapeesa asobola okulumirirwa. Gwe Kapeesa wali omumanyi. Naye kyakwatako bannayuganda bameka abafa. N'ogenda ne mu famire ye. Okitegera? N'ogenda mu famire naye nga tomulabangako temwemanyi ng'abantu. Okitegera? Naye omuntu amanyi omuntu baali bamiitinze nako ne mutuuka n'okukolagana ebitaagenda bulungi. Gwe n'ovaayo n'ogamba nti omuntu oyo kimugwanidde afe. Ate ne mumala ne muyita abantu bazaakayo. Kapeesa okitegedde bulungi. Bannange tuleke omugenzi awumule. Ate tetumalaamu bantu maanyi basonda ssente. Nalabye okwo ekiwala eky'omutwe omunene kiri okwo namutikwa w'omukazi gumase simanyi mase biki. Omwana yampereza kuno akatambi. Mwe bakadaama abasonda ssente bakyababbira bwereere omuntu gy'ali. Abalungi abali ku HK Media yenze HK Media alija kigozi. Nino mwemikawo minkayanja nga bulijjo tubaawo nnyo batusaako yo latest updates. Tuludde okubeera nga tukola ffe embido zabadde mugamba oba balagawa twabajja ku bakwano. Tukyaliwo alive and kicking ate nga tuli ready okubeera nti no tubatwalira ddala. Ebintu bino bye tubagamba mugenda ne mubibuusa amaaso ate oluvannyuma ne mumala ne mutuweebaza si bwe kiri president. Okay, so kati abakwano nga sinaba batwalamu njagala okutumirako aba Speed Express Tours and Travels nti mwebale nnyo okubeera nga mutuempowering asho nebeeranga eri ku form. Baganda bafe aba Roast Coffee Academy bakafuluma okubangula bana barista b'amaanyi namwe mwebale nnyo bakwano n'omwami omusaalo ng'olukwata musawo akugamba nti omala kulabako n'olyoka osasula tebakusaba ssente. President nsanyusa okulaba. Kale nange okubalaba abalabi baffe mwenna okuba mw'okumpulira kuba mundaba naye sibalaba. Ku HK Media mukola kyamaanyi okusharinga waliwo eyankubidde n'angamba sweetheart Kayanja bye watugamba byonna bituuse ku baana olwaleero. So weebale kugoberera. Wow, that is so nice. Mutimbagano gwekutte nnyo fire ebiseera ebyo olabikadozo obadde bize. Mubadde nti ddala ffe tumanyi okusimbira ddala makanda ku baana bali ku TikTok lwansonga babeera nnyo ku kintu. So ate ffe twagala nnyo okutunula nnyo ku bulamu bw'abantu bakintu. So gwe nga president ow'Abakadaama tugenda kutandika n'omugenzi Kapeesa. Tumuyite omugenzi ebyogerwa bingi nti omwana ono alayika yafudde abala bagamba teyafudde. Nze natuukako ekyengera amaka gaabwe nga bakumye olumbe. Omuze gw'abaana okubeera nti beebika mu ngeri erisire ku TikTok. President okwogerako ki? Si kirungi. Actually kansooke okusaasira famire ya Kapeesa.
nti omukama abagumye n'omugenzi katonda amuwe ekiwummulo ekyemirembe n'okuzzaamu amaanyi abakola process ey'okuzza omubiri guno bingi ebibakubye singa mu nsi eno onoonyereza abantu bafunye challenge abantu abakyasinze kufuna challenge be bantu abali ku process y'okuzza omulambo ogwo bannamwandu n'ab'emikwano gwomanyi okuba nti nga mumina omulambo awo naye nga waliwo azina agamba muli mu firimu ekituufu omusajja yafa bali ku mazzi actually chosen blood bamujja nnyo mu bintu bino naye yalina show mu KSA Kingdom of Saudi Arabia okiwulira chosen blood yalina show eyo omwana ono ne bagenda ne chosen blood ne ye nasigala mu hoteli awummule bo ne bagenda ku nnyanja kitegedde nze biseera bisinga mbeera ne muvuma n'abayimbi bano abagenda eri abaana bano gye bakolera okitegeera kubanga ndowooza singa teyagendayo ewaawo okufa oluusi ebantuuko ya muntu naye waliwo okujja olw'obulagajjavu naye nawulirako famire ye ng'egamba nti omwana aludde ng'ayagala nnyo amazzi nti okuva nga muto ng'asiiba ku nnyanja kituufu naye n'envuga obwato buno ebiseera ebisinga bw'otunuulira mu Uganda tebakukkiriza kavuga nga tokamanyi ate era tebabukkiriza kweriraana vugire eri kati abaana biseera ebisinga baagala nnyo okulaga nti bakozeeyo akakodyo akapya naye muba mu kulisikinga mulamu kubanga ekituufu nze Abannayuganda bankubira ne baŋŋamba nti munnaffe afunye obuzibu mu mazzi ne bambuulira story nga bwe yali chosen blood yalina ekivulu ye ng'ali mu hoteli ono kamuleeta mu hoteli n'agamba nti kaŋŋendeko ku beach oba we baali bategekedde n'ekivulu ekyawo so mu mbeera eyo baba bali mu kuvugamu ne banne bali mu masanyu eryato ne bwetomera ne kamutomera mu kifuba n'agwa wansi bagenda okumutuukako okumuyamba ng'olwedde anywedde amazzi kuba bagamba munne yayimiriza akaato n'amuteekako ne pressure yo gimanyi omuntu bamutomedde alina obulumi ate agudde mu mazzi so kyali kizibu nnyo okuwona accident zibaawo ekyo tukiyita accident naye problemu eri mu bino byonna bannange omuntu bw'aba afudde oba basaaga oba bakola ki twewale nnyo okwogera ekigambo kyonna nze ndaba abagenda okubuuka n'ebikolimo kuba abamu ensonyi bazifudde obusungu ne batandika okwekaza abamu beekasiza omukalukalu tajja buseera oli n'avaayo ne yeetonda n'okwetonda nze nali manyi bali mu comedy bakugambye omuntu afudde ne famire ye evudde yeeyogedde n'ababadde naye boogedde okitegedde gwe n'oyimirira awo ku mulambo kozi oba guyimiriddeko gwe n'ogamba bali mu katemba waabwe era nange nalina obbawa vibe baganda bange abalina ba friend ngaabo bampa vibe muntu afudde naye gwe olina okulaga nti owaawo vibe bw'aba mukwano gwe alijja ne ku mulambo gwo n'anoonya vibe ku mufu nti gundi afudde naye nze nina okuteekinga selfie okitegeera kati embeera eyo Bannayuganda gye balimu obuteerumirirwa naye be bamu abajja okuvaayo enkya nti gundi yafudde ebweru beetaaga buyambi kati tulikkiriza kiruwa tutwale kiruwa gye tutali okitegeera naye ddala neewuunya abantu asobola okuvaayo n'agamba nti kirungi oyo afe enkeera nadda n'agamba bannange nabadde ensaaga oyo muntu mumanyi mukwano gwe twamiitingako n'okumiitingako gwe n'oyagaliza n'omuntu gwe wali omiitinzeeko okufa mutuzanyira ku bwongo okutuuka va ne ku ekyo waliwo wano obutalumirirwa gwe ne bwe tuba tulina obuzibu bwange nze naawe naye ekyanti nali nkumiitinzeeko nze nkumanyi olaba omuntu abadde tamanyi Kapeesa asobola okulumirirwa gwe Kapeesa wali omumanyi naye kyakwatako Bannayuganda bameka abafa n'ogenda ne mu famire ye okitegeera
n'ogenda mu family naye nga tomulabangako temwemanyi ng'abantu okitegeera naye omuntu amanyi omuntu baali bamiitinze nako ne mutuuka n'okukolagana ebitaagenda bulungi gwe n'ovaayo n'ogamba nti omuntu oyo kimugwanidde afe okitegeera bulungi so bannange mu Uganda muno twetegereze nnyo abantu kyovola nze nabagamba abantu wano baatufuukira ekizibu ku mutikko oyo ne batufuukira ekizibu ne batuuka n'okwogera olwaleero nalaba abantu emabegakaawo abaatuvumanga nti lwaki mumulinze ku airport batandise okwetonda kati nammwe twagala mutwetondere mulabye kye twazza wano batandise okukola video ya kigozi nsonyiwa wange batandise okukola video ku TikTok okitegeera kubanga mwabaatuvumanga nga mbage nti oyo tumuzza wano olwaleero mumuvuma nammwe muzudde obubiibwe munno naafa wali omumiitinze nako ne famire eri maziga kale omulambo wandisese nga guli wano naye n'omulambo gukyetaaga okusondera ssente kozi Kapeesa be bamu ku bavubuka abaali badduka mu makampani nga beeyiyiza bweru okitegeera be bamu ku bavubuka abaali bava makampani tebagatwala nga bo badda ku byabwe gwe omuntu gwe wali omiitinzeeko gwe yandi tukakasizza ennyo nti bannaye muntu mbadde koze ekyokufa kikosa mu buli muntu nazzeemu kumulaba nga yeetaddeko eri face abantu abalina faces ez'enjawulo nga yeerwalira asobola okuseka enkya n'alaga kati kamubuuze olwaleero amawulire we gajjidde olwadde ogategedde nti yafudde kati gakakuluma kitegeeza tewalumwa from the start cause amawulire g'omuntu okufa galuma mu kusooka naye gwe wasanyuka olwa ensema z'okukunyiga etegedde obubiibwo olwovaayo kyenkosezza nnyo nabadde mmanyi anti ng'omwami avuddeyo n'akangula ku ddoboozi okitegeera so ne kirungi omanyi nze kyemmanyi obudde tebulimba ensi yatukolokota wano Adija ne batuwemula buli kimu ne bateeka buli kimu byonna bye baagala naye obudde tebulimba mulabye bye mwatuvumiranga kati ffe twamanya omuntu oyo bw'afaanana munda n'ebweru oyo omuntu asobola okusanyukira omuntu ng'afudde olina woyinza okugambira tayinza kuwa muntu butwa ddala enfa ya Kapeesa gy'otamanyiiko gy'otalinaamu mukono kyekikusanyusa bannange teri kibinga kufa bwe tolifa ekituwawula just budde time ne munoonyeza Bayibuli ne ku mirambo ensi no yeetaaga okwegendereza abantu atuukayo ewa maama wa Kapeesa ne mubuuzaako ebikwatagana ku Kapeesa eddakiika zaalinga 5 n'agogera tagalina era twali tukyakola interview ne wayingirawo omukyala eyajjanga akuba omulanga ewaabwe bamuyita Moze ngeri gyali Musa bamuyita Moze omukyala najja n'agamba nti Moze agenze ajja ti Moze agenze nga bwakubayo emiranga so nze nakomawo ku TikTok okusinziira ku byempulira bagamba nti it's his birthday mu birthday egenda tuuka bwagenda kuvaayo ku birthday byonna tubirinze so neebuuza tujja kuba weetuli bannaye omuntu wabage nti yafudde tuleke famire oba tuteekawo support tubeere ne support muleke kunoonyezaako mawulire muleke kunoonyezaako vibe nga bwe mwogera ekyokubiri nina ne bendaba batembeya lubuto bwa Kapeesa ensonga za mbuto ne mwandu tuzirekere famire kubanga kambabuuze olwaleero musaba embuto ezo naye mbalinde mu wiiki 2 waliwo agenda okubanga akyayogera Kapeesa baveeyo tujja kubalabirira mukwano abantu mbaleke beetegeerere beesalirewo nga bwe batunuulidde embeera okitegedde bulungi mujje batunuulire famire babeere na famire kubanga yegenda okubabeererawo lubeerera emitwalo 6 ziggweyo basigale nga bakyabona naye ng'oli mumulekedde obuvunaanyizibwa okitegeedde nalabye ku bidiscussion abadde ayagala kujjamu lubuto biki ezo ensonga za famire tezibakwatako oli bw'aba alengedde gy'alaga nga tajja kutuuka nga solution gy'alinaye mumuleke abantu beetegeerere nga bo naawe olina ababo bakulemeredde oli kuba Kapeesa okitegedde bulungi bannange tuleke omugenzi awumule ate tetumalaamu bantu maanyi basonda ssente
nalabyoko ekiwala eky'omutwe omunene kiryoko namutikwa w'omukazi gumase simanyi mase biki omwana yampeereza kuno akatambi mwe bakadaama abasonda ssente bakyababbira bwereere omuntu gy'ali mulamu amazima gennyini kino sigenda kikola mu bubi nga bwe mugamba nti tuli babi naye omuwala oyo ngenda kumweyimbamu okumutikka okumuzza wano gwemtegaaga okuleka nga tali Saudi ate bwentyo bwe nabagamba ne kumutikke nti kemwesimbyemu ajja kudda wano kati njagala ensi kino nkikole ng'ekyokulabye nga ekyokugezesa ekyokubiri mase ngenda mwesimbamu ajja kudda wano e Uganda. One, toyinza kuba mukyala n'otuuka okutandika okuwemula abakyala bonna n'Abaganda. Ensi Uganda ne kampani yakutwala ebweru teyakusindikako bweru kutandika kukuma mu tribalism. Amazima ga Katonda mu ggulu omukyala oyo yaweebudde nnyo nga abakyala kyekisookera ddala ova ku ky'Abaganda ng'Abaganda nga tribe nodda ku ky'abakyala kozi nga tonnaba oba Muganda oba ki osooka kubeera mukyala. Okitegeera bulungi kati bw'ovaayo n'otandika okutugamba nti maama wo yaakafa n'omwana wo yaakafa ogenda kudda kubatta kubanga baabazaala mu tribe. Okitegeera ng'oli mu lulimi Luganda lw'oyogera lwaki teyayogedde olulimi olwabo. Ensi eno egenda kwolekera obuzibu obwa tribalism ng'ate abagiseetinze tribalism ye generation yaffe eno yennyini kubanga toyinza kuŋŋamba muwala gukazi gumikisinga musaayi eno neno n'oba ng'oli mulamu ate n'otandika okuvuma tribe emu. Amazima amatuufu gennyini omukyalo oyo kye yakoze tulina okwegatta wamu ng'abazadde era mwe tugenda okumukubira. Okitegeera bayola kye batategeera kwekwola engo bifo nga tonnasaasira community eyawulidde bino nesaasira maama we. Bino byonna bano abantu bagenda okubyogera naye nga babyekisasayizinga dda. Naye muyitiridde nnyo okunoonya views ate temumanyi ngeri ya zino. Ate temumanyi mugenda kuzimaliriza nga muli mu bizibu. Nze mbabuulira TikTok ebalimbira okwo ne mwagala nti Kayanja n'Adija Kigozi bajja kunjogerako kanjogere kino. Nze nkubuulira ne bwe tuba tukwogeddeko togenda kufuna mirembe. Tojja kuviirayo awo. Kankubuulire kino eno ensi nze nakkiriza ebikolimu mu ebiri. Gwoyo mukyala mu munoonyeeko oluvannyuma lw'omwaka. Nze nkubuulira toyinza kutta maama wo. Nze omanyize ntunuulira nnyo abaana abato mulimu Katonda wa kuyisa wootamanya. Tunuulira omwana okuva ku mwaka gumu paka ku myaka 4 okitegedde nga bakyakukyusiza pampa bakyakuwengwe nga tomanyi na biri ku nsi naye nga wooli ekyo kyokka okuva ku lunaku lumu paka ku mwaka gumu bw'oba wali ozaddeko kyova orespectingamu omuzadde we yeetaagira respect yawe. Ne bw'aba teyava mu tribe gye wali oyagala nti tewazaalibwa bazungu naye okukoola okuva ku day one gw'ofuuka omuntu okuva kale ku lunaku olusooka nga yakafuna olubuto lwo. Omanyi nti omukazi ow'olubuto alina conditions z'agendamu nga tazeeyagalidde emmere sijja girya kuno kusesema kuno kulwala kwa buli lunaku n'atuuka okuzaala omwana n'amala okumuzaala omwana ono nga tategeera n'omukyusa pampa alina okumulowooleza nga tomanyi na kumanya oba olwadde tosobola na kukyogera naye nga maama we alina okusensinga nti omuntu ono mulwadde. Ekyo kyokka maama one bw'aba yakuza paka ku myaka 2 kimala bumaze okubeera omuzadde gy'oli yakuggyamu omuntu. Oba bayawukana ne maama oba bayawukana ne yakuggyamu omuntu kyokka omuzadde we yeetaagira credit. Nze ndaba bangi maama wange yansuulawo simanyi ku myaka 7 mbonanyigiraawo. Maama wo okukkiriza olubuto lwo lubeere mu lubuto lwe gwobeere mu lubuto lwe ofuuke omuntu. Ekyo kyokka kimala credit maama wo yakukkiriza okubeera omuntu mu nsi. Bameka be bajjeemu ekyo kimala. Ennaku ziri nga okyakola obubi wootudde mu kagoye ke bakwambazaamu ekyo kyokka kimala bumazi credit maama wo. So abazadde bonna ku nsonga eno bangi abantuukiridde
Okitegeera ffenna tuli bazadde naye ebikolwa nga bino tulina okukakasa nti biggweerawo ddala. Okitegeera ddala omuntu bwe yeeyisiriza bw'atyo n'atuuka nenno saasira Abawarabu. Okitegeera ebiseera ebisinga tunenya Abawarabu naye ali mu nyumba ya Muwarabu awo osaasirira Omuwarabu. Omuntu eyeeyisiriza bw'atyo n'atuuka n'okugamba nti asobola okutta omwana we gwe yazaala ne bw'aba wa Muwarabu n'atuuka n'okugamba nti yakomawo Uganda kutta maama we kati maama w'Omuwarabu. Okitegeera waliwo abaana banene oba banywa enjaga babaako ebizibu kituufu. Okitegeera nebuuza omukyala n'otuuka omusajja yakwogera ebyo tebabaako kizibu kyonna. Waliwo abo bafuuyira emmindi. Okitegeera anti nkubuulira nkugambye ebikolimo bijja birondoola. Kati oyo omwana okumusanga alina gwe yayisa obubi nga yagamba tolibeera mirembe ne bwafunamu ka platform alwana kamufuukira ekizibu ne bwafuna akalimu tolifeera na mirembe. Bw'olabanga atereddemu ogenda olaba atandise kwewunziza ku bakadde, ogenda okulaba yeetandise kwewunziza ku ono, okitegeera. So abaana abo baliko ebikolimo era banaye mwesabire nnyo. Abantu kalakita bwetyo manyi kalakita editaminingibwa time gwe ne bwewombeeko otya at least akawuka kakuluma ne weetakula awawemula n'obikuka akawuka kanumya ekibeere osegedde bulungi. Ensi erina okutegeera kikyoli. So naye kirungi tugenda tubategeera naye abantu kategole eyo baliko emmindi. Abantu cause olaba abikola eyo mu lwatu ensi yonna emulaba naye n'ayogera bw'atyo olowooza yayinza okulabirira mukadde ate namulaba dde oyo muwala yeekubya emizimu n'akeera naga bambonyaabonya n'amala enkya nadda. Okitegeera. So kati mu mbeera eyo mugenda nakubulwa abayamba. Mulimu abantu ababi abali mu ndiga. Okitegeera. Mulimu kategole y'abantu ba Uganda yannema bufumbo bwannema ng'ali awo naye nga lwaye mwennyini naye nga yadda mu kintu ekiri sensitive bw'akola katembo ono bw'akola oli banaye temugenda kulaba ggulu mugenda kubonaabona ku nsi. Nze ku nsi kuno nti ekintu eki ye muzadde. Katonda awulira amaziga n'obulumi bw'omuzadde. Ani nkubuulira kino bwe mutulagidde obuzibu bwammwe bwe butyo n'obulumi bwammwe obusosoze. Okitegeera kati emikisa oli gijjawa otuuke n'okugamba nti oli si ye taata wange maama baganda muli benzi oyinza okuba wasiba busibi taata wange. So kati mumbere abaana TikTok ebawaze ne balowooza nti buli kimu kyonna bo bakukyogerako. Kati tunuulira famire y'oyo omwana gy'afubutuka byebifulukwa. Kati kambabuulire kino nze Calvin Kayanja noonya information y'oyo mwana actually si mwana y'ogwo gukazi noonya information ya Mase muzze wano gwe bw'oba naawe oli muzadde bw'oba wazaala omwana obanga baakuzaala ng'ebigambo bye yayogedde tebyakusanyusiza njagala tukwataganire wamu tufune information ye okuva ku passport ye okuva ku buli kimu kyonna ne bazadde be muzze wano. Okitegedde waliwo abantu nga tekyabasanyusiza naye yazaala omwana ayinza okuba tali bulungi ayinza okuba ali atya naye nga tayagala mwana waako pempisa eno kubanga olaba awemmukira nnyina. Naye kati gwe omwana ono tumukyalo ono tumuyamba ayinza okuba aliko ekikyamu adde waneeka bamukebera omutwe bwe bamala omukebera omutwe nga bino yabyogera abimanyi bulungi taliko kizibu kyonna avunaanibwe.
gwe mulimu gwentandise kate nze mumanyi bwe ngutandika nguggusa maaso jja kudda wano bampita Calvin Kayanja oyo no president wa Mwankuba Cheyo bakwano wetuli nnyo ffe okubatuusaako yo latest updates mpoza ate n'okubeera tutunako obulamu bw'Abankuba Cheyo okwetololako ku nsonga eyo omwami ono Lumbuye akyalina relevance takyalina mulamu nze okuva Lumbuye weyagamba nti no bannamawulire twalidde ssente tulaba za Sefuko ne Jennifer awo wenakakasa nti omuntu asooka okwogera ekintu ekikyamu takyaliko mulamu eba yadda ku TikTok okwo mulaba kyaliyo ku Facebook ku TikTok kwali ate ku Facebook ndudde omulabako ndudde omulaba ku Facebook naye nga ku TikTok kwali yegobangana nabaki n'abaana abawala abakadaama era yadda ku bakadaama gavumenti yagivaako nzomanyi Lumbuye namuwa advice nemugamba lwana nnyo kyusa obulamu bwo ekituufu media ekuleka okitegeera kati wayogeranga katembawo n'oyogera bino kati ne bakadaama babyogera okitegeera kati ekitegeeza kati ate alina kudda ku bakadaama yategeera ono yategeera ono yategeera oli kati omuntu kisinga okunyiza ku Lumbuye diversion okitegeera bulungi so naye ekituufu kyennyini my brother Lumbuye ebyo byonna byokola bangi babikoze ffenna twabikola biki hudiisa na biki naye lwana nnyo okyusa obulamu bwo okitegeera omanyi kati ensi etunuulira bikolwa lwaki ensi eyagala nnyo Bobi Wine ye muntu eyalwana n'asooka akyusa obulamu bwe ye n'ayingira politics nga mugagga okitegeera bulungi omusajja alina kalina neyiika emagere okitegedde kati n'omutinde ennaku zino gyalabika gwacukira ne musajja yali avuga esikaledi alinawo netundula before even nga tannayingira politics so n'avugira abavubuka kwekizampo okitegere kwekizampo naye gweolemeddwa n'okukyusa obulamu bwe okugulayo akataasa k'ettaka at least osobola okukagula okasimbemu ennyaanya oteekeko muzigo okitegedde simanya naye enkuba Cheyo era nza mutwala engenda ndimugamba mazima dwana nnyo sitwago mulimu mulimu kubba abantu yali atunda okitegeera n'otandika okulimba abantu kati Sefuko musajja wadde eyalimbanga nti ne maama we Sefu si naye ne bamukwata n'ogamba nti diversion okitegeera so nange namulinamu okolumbuye nga ngamba information naye bwe yadda kuba muna n'agamba nti ate abo nti gavumenti ebasindise kola bwambega nemmota awo wenamuteera ningaba n'abaana bagenze bambi okukwatira Fikifa Mike ensawo oli bamutika ensawo ya Fikifa Mike kataagwe nayo ku airport anti ebamugina emigatte eminene nengamba gwendabiddeko ddala entebe airport ng'agwa n'ensawo muna bamukwasa makeup irini namatovu kwekuli nowashoze ni beki mukugu bwagusitula bwaguwunguza wali ng'abana bagenda okukwata ensawo bakazi battu nemba wana amagezi babulire ebweru ogambe nti nabo gavumenti yebasindise awo enaabira Lumbuye nagamba omwana ndeetera amazzi mu kataasa ondeetere ne sabbuuni nze namalako emyezi 3 nga sikyagenda out ng'omwami yagambye nti gye mukuŋŋaanira eyo mu bidongwa mwegendereze bajja kubattira eyo buli wemangenda nenga mumange ate no teyennyonnyolako Lumbuye ekyamukwasa India ekyamukwasa ettaka takyogera kooti yayimirira omanyi baaluka ekintu kyabwe ye mwennyini ye diversion oyo yadda wano ati nze bannayuganda nabagamba Lumbuye yadda wano gavumenti yamuzza gavumenti bwemuzza wano ne bakola ddiiru n'addayo era Bobi Wine weegendereze nnyo ojja kulya obutwa bolowooza nti babo si babo okitegeera omanyi kati gavumenti omanyi politics ono abeerawo mu nsi bamufandinga mu nsi abeeremu okugumya abantu kati Lumbuye yagambye ono yaddako okufa ne mulindirira oyo abavubuka mu bifo kye mwandibadde basajja babba ssente ze yalayini Lumbuye yagambye ono
abukidde ono kati banna lumbuye okula osinza oyagala nakola mirimu gyange nga pulezidenti w'abangu baki todde wano ng'otambuza bigere nze banneesimbamu kati omuntu eyava ku nsonga z'eggwanga kati n'ayingirira ez'abakadaama namulaba okwo yeetwala abaana bano obawabya kyekisooka bajja kulowooza banene ate bajja kulowooza nti ebyo byebakola tebimenya mateeka ate munnaaye gye bali tebalinayo butuuze va ku gwe yakwatibwa omukisa n'odda wano n'okola ddiiru ne gavumenti n'oddayo obege okitegeera kuba yadda wano lumbuye yadda wano naye nze mbabuulira ne bemulowooza nti bali mu politics bonna bali mu byansimbi olaba lumbu yadda wano n'akutula ddiiru n'addayo n'amalamu ebbanga awo mbu n'ayogera n'atandika tulimba n'ava ku mulamu singa asooka nannyonnyola ani yamukwata baali bamusibiddewa era avaayo atya bonna baawozanga ali mu kkooti ayinza